tukwata amawulire kwata amawulire musirike kwata ebiwundu byonna ebyasembe lali emboko nga ziri wali ku Bulungi atuuse nnyo nga bwafuje ne baagala babuvuje kubanga ate nga anugenda tujja kusanga ebweru afande let's just keep quiet tutwala abantu kamera zikomawo abakulu aba media mutuyambe musoke mulinde bitutaso agamba abantu olifananya atokasi amanya erinnya Kikulu Steven nze kyeyapasoni atwala eggomba lino erya Central Division ow'NRM. Olunaku olwaleero tubadde tulonda obumyufu bwaffe bw'ani anaakwata fulaga ku kalulu aka MP ow'abakyala ne MP owa Mukono municipality ne ba MPs mu constituencies endala. Embeera etusobola olwaleero akalu katandise mu mirembe mu municipality yaffe y'e Mukono naddala mu Central Division gyenkulembera. Tewabaddewo mbeera yonna mbi ebaddewo
until we batandise okubanga bakuŋŋaanya results kutale ssente enkulu gye batadde ku community center era mu gombola yange embeera ebadde etambula bulungi nga batandise na bulungi okubanga basoma results naye embeera ezzeewo bazze ne bajjawo registrar ow'eggoma bakaddesi bali babiri abali wano mukono municipality abeesimbye ku kaluka MP Honorable Andrew Senyonga ne mukyala Daisy Sonko yembiranye ebadde y'abantu abo babiri mubaddemu abala n'embiranye ebadde wakati w'abo abantu ababiri endabika y'ebintu byonna nga bwebadde etambula ebadde eraga butereevu nti kandidate wa Andrew Senyonga abadde awangudde mukono municipality eggoma abadde akukumbye embeera ebaddewo baddidde regista w'eggoma obuzuuku buvudde ne bajja bamujja ku Tale Center mu ngeri y'ekimpowooze tugenza okunoonyereza okulaba nga bamututte ku poliisi candidate ng'alina interest mu kalulu ke ng'era amanyi abadde awangudde eggombola lya Goma asitudde n'abantu be n'agenda ku poliisi emukono okulaba embeera lwaki bakutte registrar baagala okukyankalanya Goma mu mbeera ebaddewo kulwanagana ne kuyingirawo wakati wa poliisi n'abawagizi ba Andrew Senyonga ne bakubwa emiggo kandi bamukuba emiggo ekitereeza okuba nti watekubaddewo ode y'okukwata registrar ono embeera n'etabuka ne bamukubira ddala bubi nnyo ekintu ekikosezza NRM nga y'omukono district ku mbeera eguddewo olwaleero ekibuuzo ekyebuuzibwa lwaki kituuse mu mbeera eyo kubanga ojjawo registrar ow'eggombolola n'otasobola kunnyonnyola wabula emiggo givuddewo ne gikubwa abantu era candidate Andrew Senyonga ali mu mbeera mbi nnyo era advice gye nandiwadde abakulu ab'NRM abawuliriza olwaleero ku secretariat kwe kuyimiriza akalu ka mukono municipality bajje bave bajje bakayingira baketavining naye olwaleero batya ne balangira candidate omu ng'omulala akubiddwa kutuuka kufa bagenda mwongerayo embeera egenda kwonoona akalulu ka NRM mukono district ne mukono municipality so abakulu baveeyo bajje bayingire mu mbeera ebaddewo akalulu kaddibwemu kaba kakuddibwamu oba kajje kabaliwe nga bwe kalina okubalibwa so ye embeera ebadde mu mukono kitereeza okuba nti abali emabega ebikola bino eno nti tuwulira nti abanene waggulu tutanaba kumanya be baani kubanga naffe tetumanyi lwaki ani awodalinza okukwata registrar kubanga registrar w'eggombola obanga omukutte nga kikwatagana ku DR form si assigninga DR form ba presiding officers be bayita ba people be baleeta results kakati simanyi lwaki bakutte ye oba bagenda kukwatirako abala tetumanyi kigenda mu maaso naye embeera evuddeko kwe kukwata registrar interest ya candidate Andrew Senyonga weebadde nti mpangudde Goma okukwata registrar w'eggoma kiba kitegeeza nti waliwo okukyanga kwa results okubadde kugenda mu maaso registrar w'eggoma ye Joseph Sulume yakulira ebyokulonda mu Goma division mbeera mbi akaaba ekifuba NRM bwebanga yakutambula bwetyo egenda kwonooneka mu mukono bamukubidde ku poliisi emukono ensonga ebadde emututte yagenda kulaba lwaki bakutte registrar w'eggoma wadde bali mu mbeera ki bano okusinzayo embalaba balonde bali mu mbeera mbi nnyo bane bafa mukuba emugongo bamukubye emiggo abadde ng'omusibe era omutunakonakona alonaganda bayisiza obubi ennyo bamukubye nayenayena oyamba mutute nga basirikale benyini ba DPC kayinza kubagamba nti kandidenti wavuleke naye nga bo bakanya kukuba bukubi bantu n'omukazi gwamenye ekigiri tugenzi naye mukugwayo bagubye abawagizi bonna babagubyeyo gwani amanya Kasumba Yusuf amannya gange nze MC Galaxy era nga nze abadde campaigning manager wa Andrew Senyonga mu advertisement n'okubanga tukwasaganya akalulu ke bulungi nnyo naye teri kitubuuse kuba asoose abasirikale candidate omulala asoose kujja n'amagye Daisy Sonko asoose kujja n'amagye balina okulangirira akalulu okutegeera tuzze n'obuwagizi bwaffe fonafona n'abawagizi bonna balina okulangirira akalulu ekisinza twewuunyisa candidate omulala alina amagye mayitirivu nnyo ono owaffe talina yadde amagye yadde amukuuma ne batandika okututeekako embeera basookedde kunze mwenyinaze n'ebyuma ne baŋŋamba nzikize naye nga bali baleekaana omusirikale ne mugamba nze njagala okuba amasasi ku bakandidate wange ngesigenda kukola ki kuzikiza ne mugamba oba tugambye bali kuzikiza nange sigenda kukola ki kuzikiza sounds ne tukekenya ne tujjako
ne batugamba tujjewo ebyuma tubisembeze ebbali ne tubijjawo ne bamaze oluzizo obudde buzibe ne batugobayo buli omu ne batugobayo ffenna abantu ne basigaza ababaka baffe nga bali mu kubala ki bululu ngenza okuwulira okuddamu ng'omubaka nga bamukubye bubi nnyonnyo bamufulumizza bubi nnyonnyo ne bamukuba emiggo ne bannamawulire ba Galaxy FM babakubye emiggo bannamawulire bonna babaddewo babakubye emiggo ne poliisi ne bamukubirayo emiggo bubi nnyonnyo bamukubye emiggo mu mutwe solido zonna babamenyaamenya amagulu abantu bali ku biwundu malwaliro ag'enjawulo tuli banyiivu nnyo omubaka ono Ssenyonga Andrew abadde agezezaako ffe ab'opposition abanuupu ffenna tugattira awamu mu kusooka twali tugenda muwagira nga bwe yali azze n'agamba tumwagire mu kibiina mwali ne tugala kalwegese Ssenyonga ku lwa NRM n'atwagaze NRM naye olwaleero NRM y'emukono efuuse ekivundu mu mukono abantu bankwe bamafiya bali muno bannakyemalira babula kutema butemi bantu kati woyisiriza mubaka mubaka n'omuyisa bwotyo ne bamukuba emiggo nga mwenyini mwemukuba kati omuntu ddala w'opposition mugenda muyisa mukya mukalulu akajja asooka okusibibwa ku mugongo ne muyisa mu by'omubaka munnammwe mu pate yemu kati omubaka omulala mugenda mumuyisa mutya owulira bannange tuli bubi nnyo lino eggwanga simanyi kumanya buno obukulembeze ekiba ne buno kati mutuyigiriza kuyingira naffe byabufuzi oba byetamwa bwetamwa owulira omuntu owamwe ne mumukuba emiggo obulo omutta obusi amagye gamukubye amagye gabadde gakola kiwali awatabadde yadde okulwana poliisi ekimye ekipaatula empitirivu okubula okutta abantu omubaka ne mumukuba ne mwabasambasamaba yene n'akaaba ekifuba omutwe gumuluma awulira afa yene n'emiggo gyonna gye musazesaze mu mugongo lijosa bamukutte bamusibye jasa okwagala okufuna obwenkanya nekimukubya emiggo obula omutta lwaki oba okuba omubaka omutuusa ku ekyo tuli banyiivu nnyo mukono okuva ku bakulu abawaggulu paka abawansi tubakooye tuli banyiivu nnyo ku gye mukoze Andrew Ssenyonga tetuli basanyufu tuli banyiivu nnyo naddala ffe ab'opposition ate ffe tunyiize na nnyo kukuba omubaka wa Andrew Ssenyonga yadde abadde mu kipata kyamwe ekyena ali mugasi nawe bakubye tugende maaso bannaye tubadde tuwulidde omu ku be bali besimbyewo agenze ku poliisi afunyeemu kirabika babadde balina gebakutte registra ne baali bamukutte naffe tugenda tukavalingi naye mu kutuukayo tusanze omukulu bamukuba emiggo naffe ne tukavalingi abadde yesimbyewo Andrew Ssenyonga nga bali mu mukuba naffe ne tukola ogwaffe ogw'abamawulire naye ekitubuuseeko ate abasajja bakyukidde ne batukuba emiggo emiyitirivu tubadde abantu tubadde bangi nnyo naye ffenna tewali atafunye emiggo ndowooza mutulabe n'ensingo amagulu bakutte ne bakulinnyako bulinnya bwebati segeera we bakulinnye negundi zaffe neganye ziba zoonoona kukireka kukwata munnange kukola mulimu gwaffe gwa mawulire naye this time round tetugenda kukkiriza naffe katukomplainingeko se omukama wange sebo naye nga ekyo tukuba jjo kuba tuba tetukola mulimu gwaffe kubanga nze bansanze wano naye Jangan buat dulu tangguh. Sesiri tangguh ada nak tangguh. Tu ada tu manyi tawa serikali batu ada awak tu kuma okutua emirembe. Na ye emirembe tetugifunye n'obwenkanya tetubufunye. Tugenze kulaba bannaffe babasibe kukomera ate batugobye obugobero batukuba emiggo. Z'okugulu kuli wano kumenyese. Manage tusaba obwenkanya. Gwe gwani? Amanya bampita Jovi. Jovi yani? Tula wano? Balangirira omubaka waffe
era balina okulangira omubaka waffe kubanga badde yasinze okumukuba kibadde kyetagisibwa bali kutta erinnya lya pulezidenti kati ffe tuba tulagawo nga bali kwonoona ekibiina bwe tutyo mutambula mukamazuukiza omwana wazuukiza omwagala walwangi taata mukama natakola agala okulaba okubeerawo okulaba okubeerawo okumukwano gwaffe nga tulabe mukwano gw'abangi azuukize Mpeto misala mbera sinungi kulitera kwamba yini ye mutuso ya kuzibo nyine mulaba Okay, ate mpiye sokolekere tumalirize ebyo tujja byoke Franca.
Togenda. Bandigeza obwana emmotoka embawondera Okay. Tugende maaso. Amanya gange yenze Namande Merida mbera na Tongo. Omubaka Honorable Ssenyonga twabadde mu kalulu akafa akamyufu. Kati ne tujja obwedda tuli awo nga tulinda balangirire engeri gye babadde babalamu obululu. Kati ne bakwata omuvubuka Joseph oyo ye registra ow'eggombolola. Kati bwe bamukutte ne bakola ki ne bamutwala. Kati bwe bamututte omubaka n'ayagala agende yakole ki amanye. Naffe ne tuvaako emabega ne tugoberera tutuuse ku poliisi. Omubaka tebamukkiriza kwogera kintu kyonna oba kubaako kyakola. Batandise mukuba, batandika omukuba ne bamukanyuga. Kati awo badde tebannatandika nnyo. DPC najja. DPC bwazze awo beeyongeredde ddala. DPC n'amusuula eri n'amulinnya mu bulago ne bamukuba. Kati ne muwala w'omubaka naye ne bamukuba awo ne batandika okukuba buli muntu yenna gwe basanze. Wabaddewo n'omwami awo nga bamuyita Kawaida naye ne bamukuba. Kati buli abadde nga agezaako nti kutaasa nga bakola ki nga bamukuba. Kati basitudde omwana oli bamusindise bwagudde eri mu lukonko ne bamukubirayo n'akubayo asooseeyo omutwe ng'agwayo. So kati embeera tebadde nnungi mu mukono okutwaliza awamu. Bani abakubye abantu bano? Basirikale ba poliisi oba n'abamagye. Kale kaŋŋambe nti abasirikale abakuuma betwandirowoozezza nti bakuuma ddembe ate be bakubye. Manya Nsubuga Abudu kansala abaliko buli mu mukono district nange neesimbyewo nganze Majala naye kyamazima olunaku lwaleero kyendabye kimazeemu nnyo amaanyi. Twatandise bulungi ekimu kitambula bulungi ne bakuba nti wabaddewo waliwo omuntu aleese akavuyo Uncle Davis Buchamuzi yasoose okuleeta akavuyo. Waliwo omuvuka gwakutte bamuyita Isima wawo n'ajja n'akwata n'abaasi nga ndaba buli kimu kwe kitandikira. So embeera eyo bannange bagenda Rwanda yagenda Rwanda
ekyanneetaaga nga mayintenye mu mbeera eyo ekyamazima Andrew bamuyisiza bubi naye nga Andrew Lawbe n'abantu abalala babamenye amagulu kusini mbaddeko ne lwakuba nti mbadde ndi bbali so mu mbeera efaanagana bwetyo kikolwa kibi nnyo era tukivumirira akalulu kano kabadde kakuwangula na mirembe si byakuwangula na mpaka kyova olaba opposition ebiseera ebisinga ekozesa opportunity eyo ey'okuba nti etuwangula olw'empisa zaffe embi ze tuba tukola so ekintu ekyo tukivumirira ddala ddala Ssenyonga bamututte mu ddwaliro naye simanyi oba anadda oba tadde kuba embeera gyalimu ekyamazima nga bwe mugirabye nammwe bannamawulire si ya mulembe ne muto we tubasabira busabizi